Kakati ndazira statement ye okuddamu okulaba omuyimbi akola ke bayita mu live concert oba ka live stream ku live kuno alina kusiba treason kusibwa mayisa. Egulo Bobi Wine sijira kuyita Bobi Wine egulo president wange omukulembeze alina performance yataddewo buli mula Uganda gye yalabye ekyo njagala okwogerako. Gavumenti nsuubira mwina kye mwalabye ebbanga Museveni lyamaze kunonga ye promotingisa mu corona. Wategedde kiki ky'osibidde ewaka? Wategedde amaanyi g'abantu we gali ggula? Omusajja omukutte ebbanga lyonna nga tomukkiriza teeka kavulo mu biiki ye ku ttaka lye yeezimbira ku ssente ze z'akoze mu regimu ye oba ku regimu yo esinga okubeera nakyefuusi abalyake. Bobi n'akola essente mu bulamu bwe n'agula akafu ke bayita ka biiki nga kakasobola okukakwekako ekivulo muze mu mugaana okukola. Ebbanga Museveni yabaze nga akutte Bobi Wine. Museveni si musajja musiru era Museveni ngera kuwa credit bulijjo musajja gwe mmanyi oli musajja sajja oli awo for the first time nakkiriza Museveni oli musajja mugezi we good strategist nga Besigye wayogera omanyi omusajja bulijjo gwogaana okuyimba yagamaanyi gaalina era mmanyi omukulembeze oyo n'abantu abatambula ne bakola kalisaaki ako Museveni wakola dda lisaaki omanyi amaanyi ga Bobi Wine bulijjo wegali naye onategedde olunaku lw'eggulu lwaki omusajja wali omugaana okuyimba. Omusajja oyo mukimanyi bulungi temumusobola era tandika okukumenyera ebintu bino lwaki Bobi Wine yasinze Museveni era Museveni manyi vidiyo eno ejja kugiraba ffe tukuwulira ebintu byolina okumanya ng'abavubuka abaakuuwa ate era kyogenda kutulimba. Nabadde nninze era nkuwa credit Museveni wategedde ensasagge y'omu nnyumba egenda kujja emanya rekodi nga tolina kyoyinza kukola ku stoppinga muvubuka. Yakubba amagezi yakubba atya amagezi yagamba nti kale muŋŋaanyi ogenda ku biiki kanteeka ekivulu ewange mu maka ewuwe mu maka. Naye Bobi Wine ono si musiru yakoze ekivulu kino nga kyonna Aljazeera ensi zonna ziri mu kumulaba naye ng'asibye alina ekintu kyatagetinze gavumenti akakodyo ke yabadde ateese gavumenti yaganya okukayingiramu. Wali twagala just muntu yenna ajja agambe nti Bobi Wine azikiza ebidongo mu nnyumba ye ako mwaka buusi kuba yabadde waka twali tulinze bulinzi mujje mugambe nti ndozikiza ebidongo ebyo oba obudde buyise oba buganyiza banneiba mumukube mujje just n'abantu bammwe nti nomugana stoppinga performance eyo. Bobi Wine yabadde amaabumazi awo gavumenti mwebuusizza ekirala era asiiba gamba gana agavubukavubuka bino ebizimbi kati gabana babebe ku busy bunch of failures in the music industry bano. You cannot right now kungamba nti waliwo omuyimbi asinga Bobi Wine amaanyi ogenda kunnimba ki? How? Bobi Wine yalaze kugula abayimbi nti newemba sindi mu byakuyimba nga ndi mu politics today teri muyimbi anengana ayogera kungamba muyimbi kyayinza okukola Bobi Wine kyakoze ekyo. And I'm not talking about the viewership. Si bigenda kuba manyi Bobi Wine deserve millions and millions of people watching him. Kwe bayimbi kwe barozi balina. Si mitwalo just ebi. Na ye nkubuulira ku performance wedda ngeri gya performing amu na obwongo balina. How creative this dude is musically. Tawali muyimbi kwezogeza ku Bobi Wine. Muyimbi kwezogeza ku Bobi Wine leero munda gay. Today ababebe kulu ababebe kulu. Ezente. Okuba kubivuga yebesa solide. Enyumba n'emasamasa ng'etya bitanda bya chandelier. Duli twabadde mu ggulu. Era Museveni ozawolabye eggulu mwana akuzimbye akasiisi yake n'akamyansa ati. Duli twabadde nini yabadde eggulu ogenda kutulimba ki? Okuddamu okulaba omuyimbi bwe yakoza mu live performance nga si Bobi Wine. Oyo alina kusibwa mayisi. Amagezi Bobi Wine galina atya omanyi omukulembeze w'eggwanga omulaba n'abafuga. Nabagamba Bobi Wine ono mulaba ng'omusajja omusiru ne Bobi Wine omusajja mugazi nnyo. Njagala ompa accountability ya show ya Bobi Wine bakwaddeko ssente za Museveni. Gwe Bobi Wine yase n'agamba nti nogenda kukola ensasagge mu nnyumba ye byonna ebivuga osasula abaguni kwaddeko ssente ya Museveni. Ne mulimu engamiya abasajja abakulu akola post n'agamba mu His Excellency ajja kubeera abagulira soda. Rubbish!
tunulire bisajja sajja nge bitalina magezi bugaba bunoyo sibayi mu muyimbi rubbish najala abagaba musebe bezake na bagulira soda mwadde mu soda wa government omu live kuva waka ne mwajira binge ensi yonna erinze giga amanyi Museveni gakutagatakatagala abantu balabi aguge manyago ataga amanyi gabadde g'abantu abasobola okwaccessinga social media mulimu omuvuzi wa boda atamanyi bya Facebook oyo yafiirwa ebivulu by'omusajja oyo yagenda okulunda Bobi Wine ekyo Museveni akimanyi ekyo Museveni akimanyi si musiru mulimu owa boda agenda buno busimu bwaffe bwa stereo kugundi mulimu abali mu kyalo abaveeyi abasajja abakubi ba buloka bala bibivu agamanyi ga Bobi Wine Museveni kadimbo gakotte naye omusajja yakoze liko teri ali akikozeeko ekyokubeera ewaka n'etatiininga ensi ng'ojjawo tusobola soka tuwogere amaka mugazimba mukyamu abayimbi gasobola okwakwera gasobola okwakanga esandali etu liri abadde eggulu twabadde mu heaven ensi yonna ng'eraba Bobi Wine ali mu heaven okuva ewaka Bebe Cool alina ennyumba z'amaanyi naye Bebe Cool tetusobola kuteekawo performance mu nnyumba yazimba obuzigo buli awo bizinga limbo bonna bwe linaanyiganye buli ondo alinga yabumba obubumbi osobola oteekawo performance awo ataleka buteesi bimoloka biri awo byonna byonna bifuwa gundi ya diesel na birayininga osobola oteekawo performance ibirewo performance bana basambirawo mipiira just ate abana basambira ate mugundi tosobola geza kumuyimba kati bayita Bobi Wine sawa zitogezaako n'osala live kwenda ffe twamutegeera n'atukakkanya kyensiba mbagamba creativity ebya ni babadde binyenya biti babaka parties ngoli byedderasion yengali mu yakolamu nziramu yakolamu yabadde wa muntu yenna yakolamu yakolera ddala omuyimbi yenna okuddamu okwekozaakoza mu live this is political musimanyi don't be political don't so naye government nsiru oyo osobola okusopinga omusajja ng'oyo nalabye akasajja badde katonda akasajja akoze ka Bobi Wine nkatya okumanya Bobi musajja gwe nkutiira ddala kati nkutiira ebyaddala mulonga sirwalimba oba biki naye nkutiira ddala ebyaddala olina ebintu by'okola eyo pulaani eyaleese puroguramu eyo oba yakuwa pulaani y'okukola sheye wagga yakutegeeredde nnyo mwana oba engeri gye oba mwatula mutali mu kidrafting naye musajja gwe ojjafuga ensi kuba amagezi g'olina maanyi Bobi mwana nze nkubuulira era Museveni mmanyi omulumi w'omutwe and is your number one fan kuba yabika yabadde yasaze bebasoose nabwo okuva viewers wenda kwe bali state house ngera ekiruma kati Museveni kiri kimu we has a bunch of frogs but they cannot even influence even a single cockroach zira mu statement eno Museveni has a bunch of frogs but they cannot even influence a single cockroach ebyo ebikerekere ebimusemberedde ebibimbi bamutwalira gasiye ezo zonna ennagise zigenda gazeera zikuba ebibajjagalo by'enjala mu byagala sibayima baasa newa bakwata abayimbi 16 Bobi teri agenda kwekana era nkimanyi gavumenti yakugezaako dda okubeera ng'ekuteekako essente oba ekuwa essente n'ogaana kati ekiruma Museveni muyimbi ki gw'ogenda okuŋŋamba agenda okukola ekyo tunyumirwe ani naawe ani nkugambye yalinga akumanyiira buzigo yazimba bwalimbo agenda kukulimba kibona bwekizeekize bulinga agenda kukulimba ki Ezoteka live performance planning guwazimbe ennyumba ogenda bagala kubeera mu kibuga guwagenda ddala eri emagero oli musiru balozi oli musiru sisobola kuyita kutuma musajja mu siru n'ompa linnya lya Bobi Wine gobeerako ekyo kyalo uti muwazimba mu kyalo bagitayo mbali eri magere omanyi kyakitegeeza kya investment yateeka nti asobola n'okuyita talininga bw'eggwanga nateekawo live performance ebibuga ne bibeerawo mumwagala kubeera mu kibuga mu muzimba obuyumba bazimba mubumba na bubumbi gosobola mmwe amagezi omusajja galina mangi nnyo kulu mbwongo bwalowooza nti nno ziwe nasobola okubeera owakabi n'abeera nga ntake mwakola mugundi yandi agenda okuleka ekizamu musiba kone kamiyoni mwagikwata n'agitwala muno mugitaddemu amazina agenda agiwa abakazi muzaddebe kumba mutaddemu sigino omugenda ogisuule mu bigundi by'embizi era yasuula busuuzi eri ate kamiri keeki amala gitwala wabazadde bojjire naye yali agitya ate kasitoma bamuzeemu okoze keeki ogikola otya otulimbalimba gende wa Bobi Wine sawa zino mwetondere kuba wonna akukuba music yakubadda politics takyalina kyoyinza tukogera tugamba ki bwosire mpozi ku tibbi ate ne tibbi oli omwesibako muganda wa tujja kujjayo era tukutwale mpaka wansi ogenda tulimba ki omwaka gwawedde eggulu yabadde enkuuka one man standing Bobi Wine ogenda tulimba ki ogenda tulimba ki ogenda kutulimba ki mwamukazi ezo pastali zoyagala okugoba ebyo n'ebiroto mubiveeko tosobola kugaggawalira mu keeki ensonga ki mugenda kusaba gende wa Bobi Wine akuwe ku bwino
lekera okumayiminga bakadde begenda bubasudde bakafeera basookawo ojja kitereeza mu Pepper Daddy ate omuteeke mu keeki kati omwana ate mwakosa bamba nange kizire kigenda ate kane mu bano ate Pepper Daddy yabeera mu keeki ate kati omwana yeya ebirungo byasibako byali awulidde ng'alidde nnyo keeki naye yetume Pepper Daddy temusobola kusinga kiddawalime awo mbali awo sibone sente mutya ebiroto byammwe binafu nnyo nze mbagambe mu music eggulo omwaka gwawedde tewabaawo omuntu yenna addamu n'ayogera ekigambo wano ogwo omwaka gwawedde ogenda kunnimba ki olwo muyimbi alina ennyumba bwebwenyi ayinza oteekako ebitanda bwaba gwentandika okubeera muyimbi kyalina ennyumba kibizo mwolabye ennyumba yabadde yakalwera straight from heaven ennyoza gozo balina tuziteekawo ya Uganda eyawe nga bwe kimu kyera ogenda kunnimba kiki kyotaalabye kiki kyotaalabye ekyo kyebategeeza omuyimbi omugezi eyasoma ekyo kyolina okukola nga gavumenti yeebuza amagezi bw'oba wakola mudde ewaka okola live performing kati ati was a challenge buli omu akole ng'asinzidde ewuwe neyazimba bulimba agenda akolera ewuwe neyazimba limba agenda akolera ive eyo gye omusajja gye yakoze tusobola omuwola olujja kale olugazi n'agenda akole tulebi ogenda tulimba ki otandika otya omukulembeze otya kati mwaddusa dda mwasansoza kati balamu yatidde dda oli kufikifa mayika gwebaike gwesajja gwosobola okupromotinga gundi yakagoma kalubendera balamu era manyi essaawa zino omutima gukuli bubi ogaba keeki basimbaga kato nti bamuwadde sente sente ziriwa some of you are very miserable ensonga kine kaliya zammwe zifudde asibaga kato bamuwadde miliyoni emu emitwalo 5 mbuga ziwunyeko balamu nateeka omuteeka mu kamera amulabise mbusimanyi tebakufumita ebiso yagayo simanyi tebakutemula ku miliyoni emu tebalina sente muhozi ovemu miliyoni emu mu friends of muhozi besonze kakadde kamu napulira abasajja bano gawanira amadiza bunch of jokers abo basembere makubo oluyinze osomba opa miliyoni emu that is how miserable these bloggers are Uganda babuli muntu nda government gwewa tumutya nnyo nti babawasize no they work for peanuts balamu akwata miliyoni 2 zimumenyo manyi sente balamu ategera mu sente zinzo kumenya nakwata balu wange mu miliyoni 2 ati era kachibaka tunamulese guna abagamba tiziwenda miliyoni 2 miliyoni emu emitwalo 5 ba blogger 10 tibalina sente government yekukwata nekuwa obuntu neyonoona. Why do you think Bebe Kulu asiba asabiriza every fucking day? Singali yamala singa bina kwa asiba asabiriza mbobaina niyo basayininga tulimbwa. Mbobaina niyo basayininga every month. Ni musajja nabateka kuguli nabalabisa buli mwezi mugire musayininge se. Ebikwacha bikola nga mulina n'abaana bosayini musayininga ki? Kaliye kugasa. Kaliye gasa mu ngeri bweti. Wagira byo musajja kaliye ye kyamugasa. Nze oli mutulu muloko down nasolo kwindateninga abantu. Alujazira muto bagukubye. Naye gwe metere chikoni big size ajja kabiri ne bikoze biteye mmwe mukwa takuba mugere mwebaza omusajja Alujazira pop star Uganda ni pop star party for president entertains the world globally chagenze da BBC skiye ogenda tulimba kirero naye mmwe mwate bakere chikoni abantu sibaje bekulambirwa obaba omuvewo big size otya ganda kwenda ku TV ya Kenya oli ozunga ate waliwo makulu awo ne WBS gyobuuka era kyekimu eri kifu gyogenda ne WBS no gyobuusa ate yandikugasiza okusinga simanyi Kenya ne TV Citizen tewaliwo kiri eri totubuzaabuza ate awo nakumpi awo manju tulinyawo boda otugenda tugamba nti ogeze international